Waliku Uganda Lifestyle, nze waswa Emmanuel. Anonjo mfunaku waswa Emmanuel, Uganda Lifestyle Facebook page yange. Agenu like nge page yo, tuweleko banji, tuweleke vietaka. Wabanguze mwebali. Kakati, Rose Construction zibi ekola kubia kuzimba. Kuzira msafu, mnana mnana, tinana mnya. Msafu mwe mche nda mutani. Mwebali nyo, okubanga mji wagidi na yoku nswa kazo kuzimba. Njaga tandikile kwa kusonga, Buganda na tezi zemo kubange guwamu nabe, oluvanyuma luwa masilo, amasilo gafe, okudamu nebya kwa tuko mulio. Na ye jauli ili wanti this time around amasilo, nyumba yaba longo, mumasilo gano, ye kutuwa mulio, nyumba yaba longo, ye kutuwa mulio kuno, abalongo, but in the of course, ye inde. Amasilo gano, atagamani, change form, awa, baseka, baka baka, bwebaba, Sitaka la gamba kufa. Baka baka amazo za uka. Seka baka. Enjoleza abitusi telekao. Elanga waluba seka baka angaba na balambida. Aba teleke ndua au mumasilo. So, amasilo gano guno guwa kubili nga gaji omulilo. Gali ga ideko, I think 10 years back. Miendoza nga mbili mu. Nga mbili. Mbili mwenda mbili kubili. Gali ga kutu omulilo ni gaji. Kuolu gaji guna. Yes, gaya ka. Eu shirai nengundi nene nyeyo esisi ya fe nene nyeyo neja sisi lesi nuko mene mu Afrika neja buruji nyo ne sana o ero kuvolo omkuru katikiro Charles Peter Mayiga na taking up the lead okula bikati bazi mama sero kwano kugazao era bade bagazimbi nga mudufu gali ku final stages gali ku final touches ebikomera nga bizimbe buruji nyo nga bila bila ku buruji nyo munda bona ngo kuselwa kugenda maso actually bade bagatusiza ku final touches nga bamaliriza abambe buza wacha musuka na goldo kugwa na hicho kuchiriza katika watu gama tamaso te bagazimba nga nyumba galiko emisoso ne mikolo ejikole wako a day by day okusoko akamalizwa galiko ebintu bingi nyo bibateka ko okusoko nga bagazimba so chokola bagazimbi de banga almost 10 years down the road nga bacha azimba masira okubalega jo omuliro so nole cha masiro gano munange atonda watu lyawo watu kabatete nyumba ya balongo mu masiro gano iye ide ne kwato omuliro nenga basigalite waide okujja ko section eye nyumba ya balongo lwa gasemba okujja atwala bako ne kabaka nga atuse huko era tola bakabaka nga kulukusa eziga nga atunulira masiro gaba jajjabe awe bazizikibwa awe batekebwa nga gasana okulira ngali mu kujja gwao na atunula kwatira Nama zigani gamuwa masu. Ipisele vyo Uganda kwa Uganda nyo. Nga masiro gani. Dokufolo paka nakati. Atedi ya nategete kukava kucho kuja. Kuja kwa Uganda. Nama na Uganda. Nama tubasa basanja. Befu ukula batibesu na mwaka sente. To make sure watia masiro gano gazi. Mbio gamega gandao. Gandao to the state of the art. Masiro gano gali kebi afuwa biji nyo. Ndiya masiro gano. Yemu. Buwebanga si ye singo mnene. Yalondi wakubeda nga. Ye sisi le singo mnene mwafu. Nga yazindu wa piwale. Bidago ebitu byaffe bya bulijjo vegetation nga bye bizimbiddwako ate n'ekirala UNESCO eno kitongole kya UN ekikola ku bya culture yalonda amasiro gano nga ne gatongoza ng'emu ku byobulambuzi UN byekkiririza mu nsi yonna era nga gamanyiddwa nga international no UNESCO kasite kulonda oba kaseronda ekintu kyo byobuwangwa akiba kimaze okukakasibwa ensi yonna nti kiri organized so amasiro gano begatule gali awe tuli so tusasidde nnyo obuganda n'abaganda mwena era nga ngusinzisa abasajja kabaka.